Oluzannyo olw'okuddingana ku mutendero gw'ebibinja ogw'empaka z'ebika by'Abaganda ez'omwaka guno gujjiddwako akawuuwo olunaku olwaleero n'emipiira 8 egizannyiddwa ku bisaawe ekya Old Kampala SS, ekya Kawanda SS, ekya Buddo SS n'ekya Kabaka Kyabaggu ewa Kiso. Ogumu ku mipiira gino gwadde wakati wa ttiimu ey'ekika ky'Effumbe ng'Ettunka n'ey'Omutima Omuyanja era gugenze okukomekkerezebwa ng'Effumbe lye liguwangudde golo 2-1. Golo z'Effumbe ziteebeddwa Solomon Walusimbi ne Muhammad Sennoga ng'ate golo y'Omutima Omuyanja eteebeddwa Ivan Mayanja. Kapteni wa ttiimu y'Effumbe Hannington Sewalunya agamba omupiira guno tegubadde mwangu eri ttiimu ye wabula guguddewo emikisa gyabwe egy'okuyitamu okwesogga omutendera oguddako. Obuwanguzi bwa leero njagamba nti butuyambe nnyo, tujja kuba tweyongera okwetagayo akabonero kamu mipiira ebiri gye tusigazza okusobola okulaba nti tuyita mu kibinja, naye ne tubanga tugigobe gyombi tekijja tukola bubi. Jjajja kyatuma ekyokuwangula ekikopo tujja kisobola olw'ensonga nti abasambi kuno badde baagala nnyo omupiira gwa luno sizo nti baagala nnyo okusambira ekika kyabwe balabe kuno twale ngabo. Ate omupiira omulala ogunyumidde abalabi gubadde wakati w'abalangira nga battunka n'ekkobe era gugenze okukomekkerezebwa nga ttiimu zombi ziremaganye golo 2-2. Golo z'abalangira ziteebeddwa Frank Kalanda ng'ate ez'ekkobe ziteebeddwa Alan Kayuwa ne Ibrahim Kasirye. Mulundi ogwasooka twalowooza nti byangu nera naffe twaze twetegese nga tumanyi omulundi ogwokuyite bajja kuba bangu era tusobodde okulwana okulaba nga tunoonya akabonero kuba tubali tunoonya akabonero kamu sikendawo neno okwalifaminga qualifier quarter finals era Katonda atuyambye ne tukafuna. Njagala okubajjukiza nti olunaku lw'ebbalaza tugenda kuddayo era okusamba emipiira gyonna nga bwe tusambye olwaleero emipiira ebiri ku buli kisaawe ate olwo tulyoke tugimalize ku lunaku lw'okuna yoke tugende maaso n'enteekateeka ngaati bwenebeegenza. Emipiira emirala nga bwe gizannyiddwa Ente ekubye Enseenene golo 1 ku bwereere, Engeye ekubye Omusu golo 3 ku bwereere, Emmamba Gabunga ekubye Ekinyomo golo 3 ku bwereere n'emirala. Ate muzannyo ogwa rugby ttiimu y'eggwanga eya rugby cranes